Starting with 1, 2, 3, we start. Enkumi n'enkumi z'abantu okuva e Mukono nga muno mubaddemu bannabyabufuzi, poliisi, abayizi b'amasomero beetabye mu misinde gimubunabyalo egitegekeddwa poliisi n'ekigendererwa eky'okukuuma obulamu bw'abasirikale bano nga buli mu mbeera nnungi. Emisinde gino gisimbuddwa minisita omubeezi ow'amazzi Ronald Kibuule ng'ali wamu ne ssaabaduumizi wa poliisi General Kale Kayihura. Kale Kayihura atolontose emisinde gya kilomita 15 wabula abapoliisi abamu ne minisita Kibuule balabiddwako ng'emisinde girabika nga gibafuukidde ekizibu. Bange bayingira dda crime prevention, ba crime preventer already. Ekigenda okuyamba okumobilizinga abasigaddewo okwetaba mu nkola eno buli Lwamukaaga. Nga MP nga minisita enkola eno ngiwagira, tugenda kugikola nga ffe ffennyini twetabamu. Oluvannyuma bano bagenze ku kisaawe kya yunivasite ya UCU ne bongera mu maaso okukola dduyiro nga Kayihura ategeezezza nti kino kijja kubayamba okubeera abasirikale ab'omulembe awamu n'okwerwanako. Taekwondo helps you to defeat fear. Omanyi ekituta with these thugs okutya. You even don't look at the person who has attacked you or while you are scared. But Maggie Kigozi confronted them and grabbed the knives that they had. Maggie Kigozi, you know. And they fled. Because these are just common thugs. Even those with guns, you can grab the gun from him and even use it against him. So we don't have to give you guns. Bwe tubazimba, tuzimba emibiri yammwe ne gifuuka nani ya kyoma exactly. Bw'atyo Kayihura asabye abakulembeze e Mukono okuteekawo engeri ez'enjawulo okusobola okuyambako poliisi okutambuza emirimu gyayo olw'ensonga nti mu kaseera kano poliisi terina byetaagisa bimala.